Yes, PROJOURN Media atema tuchadachi ensonga wakati wa mukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni no mchala Speaker Anita Among zeyonge dokwata wansi ne waguru ensonga zino heze chama zadirira okubanti omchalo no yagenda nalaganti aina obuyinza obunene nyo atema gwanga area Uganda okutuka no commandinga parliament yonna ababaka bonna ne bamuuliriramu we yatuza akakiiko ak'okujja ate mwatu obwesige mu mukyala amanyiddwa nga Passis na Muganza ku kifo kye yaliko ekikolwa kino mwatu ate Jeno Museveni tekyamuleka kye kimu fenna gwe tumanyi nga nakyemalira olw'ensonga nti tayina gw'ayinza kukkiriza kuba na buyinza bwankomeredde mu ggwanga erya Uganda era mu mbeera eyo aba advisers be beyongedde omuwa amagezi n'omuwabula ku nsonga y'omukyala Speaker Anita Among bavuddeyo ate mwatu ne bateekawo embeera nti omukyala ono tulina ofuna engeri gye tumugemamu asobole okubanga akakanya amaanyi Galina na influence jatandise okulaga nti atimwatu obuyinza bwonna ya buyina kino ate kivane ku nsonga nti omukyalo ono akomandinga nnyo drones okola operations yezaba yeetagira ddala olw'ensonga nti abantu recently abazze bawambibwa drones ne security agencies ez'enjawulo zibaddemu omukono gwa Anita Among ekikolwa ate mwatwere ekyeraliikiriza nti wabulwa olw'ensonga nti wotandika ate okomandinga security ye ate mwatu oba omufuukidde threat tulinze tulabe decision ye nga ye janakola ili omukyalo ono na yenga Esaawa yoona Anita Among mwatu ebiwawatiro bye namanyi sawa zino gayolesa naddala okulaga nti yaina obuyinza mu ggwanga lino mwatu oyinza okuwulira ekinaddirira osobola tuwendowoozayo nawe ku PROJOURN Media.